Chosen Beki avuddeyo n'alayira n'alyoka agamba nti tewali bakijja kuba nti nate kimwawukanya ne Ssekaggya. Agambye nti okuva Professor Ssekaggya we yakola proposal gyali tewali kijja kubeera ng'ate kibaawukanya. Bw'atyo bw'avuddeyo n'abeera ng'ate akola ekiraamo kye. Okitegeera nno mukwano agambye nti oba ki Ssekaggya kyali mukola alivaayo n'abeera ng'ate amusonyiwa. Akatambi nno okaakano. Zekankubuulire mwami Ziwa. Newe ndiba ku nsi eno nga ngenda kufa oba ng'omwami oyo yankoze eki bannange. Ku lwa proposal ndi musonyiwa. Ne bw'aliba ng'alina kyakoze kyonna. Ne bwe kiba ky'oyinza okulowooza ekisembayo ki? Olirowooza akadde ako. Kyogamba nti banne omusajja nali mugumikiriza naye kino butuufu nga bw'okyogera mu bantu bagamba agenda. Nze ndi musonyiwa. Awo nno gamba Professor Ju. Gwe nalaba akantu kano typing ndi Professor Ju. Uba omukyala watukira okugamba omwami wange ne bwali baakoze eki. Nze ndi musonyiwa kitegeeza omwami wange zo nnyo mu bulamu bw'omukyala ono. Era n'ekyo kye yakola kyatuuka ku mutima gwange kubanga omwami wange oyo kankubulire Ziwa ku lunaku lwa proposal yali ku embassy y'Abawarabu. Twalina visa ze tuli mu ggoba kuba yali y'Abataki ng'ali mu kunoonya Turkish visa nga ndi wano mu coordinatinga mukubira kati genda wano kati kola kino butuufu nga ndi mulagirirako ng'okimanyi ali busy. Of course nga nkimanyi kubanga date ye yali eya appointment buli kimu nga kyekyo nga sina nawe nnyinza kulowooleza nti alina ewalala gyali. Era nze mukyala Maria yantwala nga ngamba Beki ogenda kugezesa mu Gomez. Nga nkirabira ddala ngenda kugezesa mu Gomez. Olabira ddala tuli mu zino shuti ze bakola okulangirako engoye zaabwe. Era nze nasooka ne nnengera bano ba Karimu ne ŋŋamba bano nabo gye bali ku shuti. Ba bali ku muzindaalo ne pizza. Kirabika. Ne tugamba nga bannange surprise artist wuyo atuuse. Ne ŋŋamba mukyala Maria anti Maria wali badde ŋŋamba nti ngenda kuyimba. Kati olwo mu mutwe ne ndowooza tindowooza ayina akakolo ka muganda we yayagadde antwale nga surprise. Ne mugamba lwaki tewaŋŋambye nti ngenda kuyimba wali ŋŋambye. Ne Maria nno naye akwagaliza kuba olaba mukyala asobola okuuma ekyama. N'atuuka okutuusa awo nga tolina nakyo omanyi wadde. Ate oyo gw'olaba waaba akwagala anti ayinza n'okubwa pressure. Kwolwo olunaku katazi mukube. Maria namulaba. Olaba watuuka akaseera wano ng'okaaba. Naye amaziga ne gamuyitamu. Era bw'odde ameka ku videos ezo wakaaba naye amaziga ne gamuyitamu. Tukyali ku proposal manyi proposal ekyamazima. Buli muntu yajewuunya kuba baali tebagisuubira. Wano mu kujja nga otuuka bw'oti abaana baakuleetera ebimuli. Bambi musajja watu Professor yali eri ng'afukamidde. Njagala osooka otusigira ekifaananyi nga wakamulaba bw'oti. Kubanga ngikuba akafaananyi konna. Nga wakamulaba bw'oti afukamidde akutte ekimuli. Empeta eri mu bbanga agikutte mu ngalo bw'ati. What came into your mind? Namutunu ene yo gaya alinga malayika. Nze kankubulire we nkuba akafaananyi ako. Kubanga abaana bwe nabalaba bwenti tuli bantu ne ntandikirawo okusensinga. Ne ŋŋamba bambadde kala y'emu buli gwe ndabawo mukwano gwange ne ŋŋamba ffenna twali mu black nange ne ndyoka nzijukira akagoye kennyambadde ate gwe ng'oyambadde white ne ŋŋamba teba proposal. Jukira omusajja ono nga tana kuproposinga era abeera kasukayo obugambo n'omanya. Abo nawe jakuzza nawe gy'olaga. Kati yaŋŋambanga nno nja kuproposinga n'olunaku lumu onaawulira otya nga mugamba olimba naawe olimba nja kuproposinga maybe mu December nga bw'atyo butuufu ng'essubi ndiyina mu maaso naye bwe natuuka ku ground ne ndaba ne manya netandika okusensenga nti waliwo ekiriwo kati amaaso gadduka straight paka we yali afukamidde nengera omusajja omulungi ng'atemye akaviiri ng'ayambadde glasses ekoti ye Pase koti yali ya light green light blue yali nga bulubulu oyo w'amazzi ng'empale ya white ng'afukamidde mu kagato kaali ka brown ng'emabega waliyo obumuli busatu bwa mutima bwe buti nga kuliko ekigambo ate olaba ye proposal gye nasooka okulaba ng'erina emitima emeka. Subscribing nga liking nga lekawo baka bwawo mu comment section oluvannyuma lwa Chosen Beki okuvaayo nalyoka ategeeza nti Professor Ssekaggya yamuwa millions 10 mu kutegeka omukolo kakati yenno Shadia ayina kyagamba wano. Byatandise ddi? Waliwo programu yatandise.
bakyaza abantu abali bakozeeko ku mikolo ne beewaako obujulizi naye nze obujulizi obusibusiimye. Joseph Beki agambye mbu omusajja yamuwa miliyoni 10 nti agenda ategeke emikolo. Banange mbu yamuwa miliyoni 10 mbu ne bategeka omukolo. Naye ng'omukolo gwalinga mu miliyoni 2 kati balance baamugyawa. Omukolo gwalinga mu miliyoni 2 balance baamugyawa. Nange kisanga ku internet si abanafu. Kati lwaki babyogedde? Sabana nga ndina ebintu byasigenda kwogera nga nja kufa nabyo ku mutima. Kati waliwo yagambye mbu Joseph Beki ali free simayita fakinga kyovula babyogedde. Nze ndabye nga bibadde tebyetaagisa. Kati tulaba nti obuyinja bwa Ssekajja buyiyise. At least walirimbye nti omusajja yampe miliyoni 5 naye miliyoni 10 hayokeza. Shadia lwaki weeyerusa naye maada oli kabi nnyo. Olaba ndi mubi nga neeyerusa kati olosinga ndi kunnakyo. Mukwano bw'olaba ng'omuntu eyeerusisa nga mubi mugambe bugambi tewali buzibu. Kati muze mu black nga bwe yali afaanana. Kati musitulo muze mu black. Omanyi kale enjerugu. Bwe tweyongerayo bannange ki ekyatuuka ku minisita ono Frank Tumwebaze, omusajja yali omulungi ng'alabikira ddala bulungi, ndowooza y'omu ku babaka oba ku baministers abaali balabikira ddala obulungi. Naye nga wetwogerera munnange bw'atyo nno bw'alabika mu kifaananyi ekyo ekya yero, bw'atyo bw'alabika Frank Tumwebaze. Bannange kano katwa bulwadde nga mulwadde bambi, naye ng'embeera oba enfaanana gy'afaananamu si nnungi nnyo. Katwongere okubeera nga tusaba Mukama Katonda ate obulamu bwe abeere nga abuwonyeza ddala, addeyo abeere nga alabikira ddala abulungi. Ono si ye Frank Tumwebaze gwe twali tumanyi. Subscribinga, likinga, leka obubaka bwawo mu comment section. Olutalo lwabaluseewo dda ku mutimbagano, kaakati no munnange ate lugaddewo ensonga za nsambya kw'ossa n'emirembe. Nange TikTok yo etutwala speed. Kaakati nno munnange wetwogerera nga Bruno K wuuno bali mu kuba nti nate bamutabukira. Olutalo lubaluseewo n'omu ku maama w'abaana be. Okitegeera kakati buli omu yabadde ku live ng'aweereza munne ebisongovu. Katubeere nga tubikuwa. Muganda wa Vanessa we yafa omulambo gw'abalemera mu mochari. Meya nekwate miliyoni ya sente yange ejo. Nenji wa Shimono nze kwayita omuntu omubi nenkwate miliyoni ya sente yange ejo waba wakanaveyo ne message ashimwa kyagina we yabawereza sente nenkwate miliyoni ya sente yange ejo meya nze kwayita omubi gwaliko katu live ya Senga Acid nenkwate miliyoni ya sente yange ejo nze ko bagamba a running a sympathy nenkwate miliyoni ya sente yange ejo nenzijjo mulambo gwa muganda we mu mochari. Ashi mukitufu kyenjogerako bakifu bitufu sente wazimu oba ate wazimuwa nazimuwa ne Vivian akimanyiko ne mwenyine akimanyi taso akyegana. Meya nze akyali omubi nze akyali deadbeat father ngochobo manya senga nze basobola okuvuma obusiru ne bagamba to watata wa mwana wo kitiibwa at the end of the day gye bagenda omusika yes but I face injustice. Ngezako kwagala okusirika naye ndi muntu like I want to become this person who can also stand up for myself, but me any reaction that I do Vanessa yebuzibu ne batandika tukuyinako information nawe tusobola okukola we batine nange njiyina nange nga gwa abantu bebakutukirira ne bakugamba ebyama byange nange ebibyo babingamba. But I've never created any havoc kuba nengende uwo kati nayo gwe bali bampayiriza mbu najje uwo nengamba kinali nzizeke uwo nenkugamba mbu sina na namba yo enga Vanessa mpulira mama yanyabo akuwulira kasita wamala bwoti ne weegala mulebo musawo nakulaba akasolo nozaala omwana ensonyi ziteeke ku mugongo
Owulidde maama? Yennyabo. Omusajja wabata kulabirira zina bakwano be bonna ng'obaguze nnyali. Bakwano be basiyazi bajja musaba akabina. Senga Bruno yaŋŋamba ekyo si kituufu. Ekyaki? Ekyobusiyazi n'ekifaananyi ku kisenge nakibuuzaako n'agamba mbu ye nannyini nnyumba waakolera mbu landiroodi we baali bawoggana. Vanessa, ebintu bya competition ne Briella mbiveeko nabagamba. One, Briella started making money when she's 2 years old. She started influencing. Second, ani alabirira Briella tuteekako nina kyenteekako ne maama we gyabera Farida ina kyakola. Era kinagamba Vanessa ne mugamba mba mwagala kubeera mu competition na Briella kola nnyo nti omwana bwe muwe ekintu n'owulira nga tekimala oyongereko kubanze mpa kyensobola. But if you feel that's not enough for your kid, yongerako. Ezo competitions ze mulimu simala tubisale ne Briella simala bichi buli dakiika bogeredde omukyalo oyo Farida anzirize Briella bogedde meeyo ebigambo. Neera njagala okwebaza nakazibwe Farida weebale kubeera kyali wange wa mazima nti besides everything that people have said onziriza omwana oyo you refused. You are a mother, omwana oyo wamuzaala. Okitegeeza. Wamuzaala era Farida yangamba there is nothing that will ever make me part ways with this kid. Ono omwana wange. So byonna mubikoze mubyogedde muvuluze mukoze bikimuli muyingiza mu Farida mu mboozi zammwe mukoze buli kimu okulaba nga Briella naye ng'omwana abaluma kye mbabuuza. Like 6 years? Really? 6 years? A girl that has no mother, 6 years. Ekyo nakibagamba ne mu interview ya Sheila Price. Omwana wange abaluma, she's 6 years. A kid without a mother, gwa mubisana naye. Njagala mwe bamama abali eyo munjulire. Bino byonna ebintu bye mulaba wano man. A 6-year kid with no mother. Nafuna omuntu amuzaala nga maama we ne kibaluma. Blood ze kankubulire. Nsobola okukwata emitwalo 2 nenga wa Farida nkyagulira Briella engato. Farida nayongerako emitwalo 5 ba miliyoni. Kuba mukazi mugagga. Ate omwana yamuzaala mwana we. Kati gwe olaba Briella nga yambadde engoye za bbeeyi simanya atfaana tozimbera na kigamba Vanessa se muzimba mitima mugende mukole. Dr. Omwana tomwiranya Vanessa. Omwana kinsobola. Omwana tomwiranya nga Vanessa. Tomwiranya nga. Namugamba bowuliranga nti omwana kyemukolera tekimala mumpe nakimugamba. If you feel I'm not doing enough for this kid, give me my kid. Yeah. Nachimugamba, sichimugamba anko Hashim. Nze basare y'omwana. Ebiseera ebyo nalina essomero ly'ennanga emabega kaawo. Somero ne lingamba naawe omwana wo tusobola omukuweera basare. Wekyajja bwe kityo ne ngamba ekitegeeza nina obusobozi bwe butyo nga sibumanyi. In most cases osobola obeera ng'olina obusobozi naye nga tobumanyi. Ne ngenda ku ssomero eryo. Eryo essomero bato bange gye basomedde. Headmistress amanyi. Owulira. Eryo essomero twalifuna ne Rita. Era Rita yangamba lwaki olonze lino essomero mubona ne mugamba baganda bange basomerawo. Ebyensi eno bikyuka embeera esobola okunkwatamu eri essomero basigala baleka omwana wange n'asoma. Kuba n'agaganda bange basomerangayo twasasulanga mu installment ne basoma. We are pioneers of that school. Nenjogera ne teacher ebiseera bye yali wa baby class. Nenjogera she's on right now kwali kweno live. Ne mugamba olowooza yemba njogedde ne HM basobola okumpa basare y'omwana wange n'asoma nja kulanga essomero. Owulira ekya Bruno kyajjanga by the way wali nga tutudde ku big table. Nga tutudde ku big table nga ndigezaako omanyi nga we nagamba I market. So in most cases I know skills that can pull someone to give me something. Meya, banzizayo omwana wange n'akaaba nnyo. Nnyo! Ne ngamba Hashim ono there is something wrong. Omwana ono tayinza kukaaba. Ng'iwaka walungi. Teri mwana muto akaaba. Ebiseera ebisinga we mbanzizayo Briella wa maama we nakazibwe. Tagaana takaaba abeera happy and looking forward to go back home. Bwe nkwata kitwala kyange kire kito kibeeri nga nkize wa maama wakyo tekikaaba. Kiba happy and willing to go back home. Yes, this boy was crying not to go back. Nga yagala sigala wano. Ne mubuuza kiki.
Nemmanya there is something njagala oyogere bye yakugamba lwaki tayagala genda nga siwa njagala oyogere kubanga abantu bajja gamba nze awaayiriza yogera bye yakugamba kubanga ogoli ankoba ate tubeera nnyo naye yogera yagamba ki ekimugaana okugenda ewaka bamukuba omwana kyagamba bamukuba tasobola kuzannya bulungi waka ebintu ebifaanagana bwe bityo like ng'omwana nga bonoga nti abadde mu bulamu babukyuseemukko nalaba nga the side is better n'agamba badde njagala kusigala eyo n'ekirala omwana oyo abazadde bonna bagezezzaako naye omwana teri mwana ayinzako era ku makya yatandika okkaabira omuntu gw'atayagala omwana batukira okkaabira Bruno kitegeeza Bruno alina paati gy'azanye mu bulamu bwe. Njagala nnyo okuyimirira ne Boy Charod. Ne Boy Charod ng'ensonga zirimu omwana ziba za njawulo. Boy Charod ng'ensonga zo zirimu omwana. Ekituufu kiri nti nze amagulu gaba gatandise okunfuuyirira. Amagulu gaba gatandise okumenyeka. Bruno k'ensonga zono ziri sensitive. Ziri sensitive nnyo. The best idea is one. Tula wansi nono omukyala. Ofuna omuntu omukulu goyinza okukwasanga ssente z'omwana ge mazima naye ensonga zo ate bulandi ye egenda wallahi bulandi ye egenda kuba omukazi ebintu byali mu kwogerewa Ssenga Asidi amazima atuufu gali nti biswaza omukazi waba yakunyiiza weekube mu mutima ye omwana omwagale. Omukazi waba yakunyiiza weekube mu mutima ye omwana omwagale. Omwana wo mwatugamba mwakola ne DNA test omwana wo ge mazima ensonga ezirimu omwana simira na Boy Charod kuba mmanyi abakyala kye bayitamu okulabirira abaana manyi abaana omwana asobola okutwala buli kantu konna ak'omuzadde nenga jjukira ate omwana asigala wa musajja so bunokke for the good of your career oba bulandi omukyala ne oba tumulabirira omwana ge mazima omwana wa kwetaaga nnyo. Bweteyongerayo Zari munanga avuddeyo n'abaako by'atangaza jjukira nti Shakibu ssaawa yonna ajja kubeera ng'ate balwanagana ne Balista Atimo. Kaakati nno Zari ye munanga avuddeyo ne yeemulugunya waliwo ensonga ate Shakibu z'atali mu kuba nti naakolako mu kiseera nga kino. Sajjange yatuuse dda mu buliri baby ngenda kuwing naye nga natuze ku buzibu baby tonkwatako tekyonsemere Zapina ate genda kunkozesa ensobi ate amagulu simanyiwe nakola ensobi biki nga sibitegeera by'oŋŋamba nze ng'omukyala mbeera sibitegeera ate nabanange ate bina lisembeze eri nga nasuze ku buzibu. Anyways guys, Shakib Cham versus Barrister Timo tomorrow at KRU in Kampala Kasanga. Muje mwagire bikonde bya bange. You know, he's really pushing this whole boxing thing. Muje mubireyo. There's gonna be other boxers as well. So hope to see you guys tomorrow. Naenga. Omusajja yanzize jjo. I was kind of offended though. And I had to go on TikTok and find out what happens. I'm like, oh, okay. Nabadde ndi awo nendaba Mami Zari ngagamba nze ebintu ebigudde maka gange sibitegeera. Shakibu tonkoonako, Shakibu ndeka. No, Mami ekintu bwe kifudde serious nnyo. Sinababira bambadde nnyo busy nga ndi gundi ku event so byongamba sinababira banze. Naye kakati toswale ng'omusajja kukubye kyokka nga Mami Zari abadde ayagala okukwatako n'ogaana nti ndeka ojjako nze jako fitina. Nja kuswala nnyo. Nja kuswala mu Bannayuganda, nja kuswala mu public. Ngera kati sawa zino banaye kyembagamba training njikoze obwongo omwoyo ngutaddeyo n'ebintu bino bibeera mulaka kati munsabire omusajja aleme kubana mu kisa gukola ki gunkubalako punch
Essara ajja kwetaaga ezisingako awo. Naye mwennyini neetaaga okusaba. Ogwasembayo okuzannya Mami Zali yali afiiridde mu ringi. N'agamba oba omwami wange bino obiveeko ogende mu kulunda ente ne agriculture. Yaŋŋamba na performinga bubi nnyo, natandika bulungi ne mmaliriza bubi, wabula we navaayo yaŋŋamba kati nno ndowooza ky'otuuseeko kirabye. Ddayo training eyongeramu ewali ensobi ozitereeze okomewo ng'osinga ne kye babadde basuubira. Owai gwe nga tetulabako muntu n'omu akufiirira ng'ogyeko Coach Ricky. Akulumirirwa nti owai tunywa katunda. Anti abanfiirira bali mitala b'amawanga. Tojja bala abanfiirira online. Gwe tolina mukazi? Omukazi? Owange tali wano. Owange ntambula naye mu nsawo tosobola mulabako makondo. Sibeesiga Kampala. Tetujja sobola. Owai abantu nga bakujjonkeranga nga bagamba nti Ricky bakkuba kati ku luno Zali tagenda kubeera wenze n'okubanga yakukyawa. Omukyala Zali bananga abantu bakujjonkera. Leero anaabeerawo. Nebaza East African University IUEA okutusponsoringa King Eddie to the world. Then damu ekibuuzo. Ekibuuzo kiri bwe kiti. Yatandise kuwana bagagga. Otofa watandise kuwana bagagga kitufu. Ekibuuzo kiri bwe kiti. Natulwanira mugagga kati. Ekibuuzo kiri bwe kiti. Abasinga bagambanga nti Zali yakukyawa, ekyokubiri bagamba tagenda kujja mu bikonde, ekyokusatu wamuswaza luli. So aba driving ekintu ekyo be bantu abagezaako omuteekamu negative mind. Amanyi bakuteekamu ekintu kasita bakusaamu ekintu kikuyingira era ebanga virus ekuyingira mu mutwe. Oli wajja nga akulaga drug otuuka n'onywa drug eyo. Kati ono bakidrivinga bakimulaga ennyo nti public gembe Shakibu omukazi yamukyawa bambi naye kimuyingire. Naye tebakimanyi nti omuntu gwe baliko mukazi mugezi ate mukazi mukkiriza ate kyenyiza bagamba abalinga abalwana relationship eno. Bossman beera mu boss ajja kugoba. Abantu abagezaako olwana relationship eno tegenda kuvaawo kulwa kubanga mmwe egenda vaawo kulwa Katonda. Katonda agenda okusala wagijjeewo oba wasalawo ebeerewo ejja kubeerawo. Dora oli otya mukwano mukama waffe yeebazibwe bannanga akaviiri kange nga kali bulala. Munnange Dora oluvannyuma lwe wakoze interview n'oyogera ku mikwano gyo mbumanya mbu baali tebakwagaliza mbu bakuwalana mbu bakuloga mbu emisota mbu basala Gomesi. Yo Dora mikwano gyo gintuukiridde ne gigamba bw'otaalekerawo kwagala kuginonyamu content tekigenda kunyumira. Bagambye bagenda kuvaayo nabo boogere ne bagamba nkugambe mbu teri muntu yasala Gomesi yo ku kukyala. Ne bagamba tewakyusa ku kukyala. Wali mu Gomesi emu, that was the Gomesi, teyali muwadde ekituli. Ne bagamba abantu obannyonnyole wagambye nti mukwano gwo yakaaba mukolo mulamba mbu era abantu obagamba mazima kiki ekyali kimukaabya. Ne bagamba mbu omusota n'abantu bonna abaaliwo, it was not a big snake, it was a normal snake, random like any other snake. Era ebyo byogamba gwali munene nnyo ne gwambulamu metwe nga tombo olimba. Mbu era n'ogamba mbu omusota mbu gwabula mbu olimba ne bagamba mbu nno omusota baagukubaawo ne gufa. Dora bakwano bo bagambye tobakozesa kufuna masannyalaze mbu olimba bwe bagambye ndye entumu. I'm going to attach a screenshot here. Bazze ne ku WhatsApp bankubidde. Ebadde group call bonna nga bali okwo ne bannyinyonnyola. Kiri eri ggwe kyolondako kyetuba tugenda nakyo. Bwete mdo obadde mulabi mulungi aloko okumira ku Newspark channel kankusobere ngo subscribinga o likinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi weeraba.